nze kunuku ndetera omukulembeze ebbaluwa ne MP wange we Nakawa kubanga waliwo ngenda okugula ofiisi yatwalawo nkoze bubi ne nesitula the person ne nzija biri byaggwa abapolitician bamanyi naye ngaokkiriza nti Bobi ya pulezidenti wa Uganda ye bannange ate ndeetera ebbaluwa yi Press conference. Sebo, Gamba, the president wange. Gamba, the president wo. Chobo Gamba. Tugambe. Comment ça, tu crois?